Ate mwatu buo bude weyongede okuda kubunabu oluvanyuma olu amawulire mu ggwanga erya Uganda okuhypinga enyo ekirwadde echa ebola nga bwe kikutte wansine wagulu ate mu mbeera eyo ne bateekawo ne lockdown wali e Kasanda ne Mubende ogezaako okufufugaza ekirwadde kino ng'ate mwatu batunuulira ku bazungu bano okubaako engeri gye babawaamu ku musimbi okusobola okuba nga bafufugaliza ekirwadde kino naye ate mwatu abazungu bagenze ne bakabatema oluvannyuma ate olw'okuvaayo ne bagamba nti afe omusimbi gwe twabawadde oba gwe tugenda okubawa mwatu temutawana tetugenda guwa gavumenti ya Tibuhaburwa wabula omusimbi ogwo ate mwatu tugenda guyisa mu offices eziri responsible kwebyo ebintu byennyini otherwise we tunaguyisa mu gavumenti mwe tubamanyi temutuwa accountability ate ne muvaawo nga tumanyi chicha kuza kongolo musimbi mwena mugwevu bisi era mu mbere yokusinzira wano ku JB Muwonge atecha Dutch US ambassador omuchalo yonatali yavaya na gamati Uganda twabadde twajiwadda omusimbi gwa bukadde mukaga $6 million obukadde mukaga obwa dola era nga tuziwa nadala ministry y'ebyobulamu naye nga tuyita mu entities ezenjawulo ba mu offices ezenjawulo okusobola okubanga ate mwatu sente ezo zonna zireme kubanga zigenda mu government okubanga zibibwa bano ba government officials abasiba babba omusimbi buli lucha naye ate mwatu ye achenge yandibanga kuba omulanga ayagala omusimbi mukashi gumuwewe naye abazungu ate abaana abasiba batwitinga bazze bababusa ebintu bingi nnyo ebigenda maso mu ggwanga erya Uganda omusimbi gwa COVID gwasindikibwa na yete rimu na Uganda yafuna ya dechi kumi omusimbi mungi oguze gwetolola na dalanga gusindikibwa mu government nga gwa muntu wa wansi na inga ate teri nomu afuna ya de ata so na inga feko PROJOURN media tuba tukua updates ezige na maso mu ggwanga area Uganda likinga commentinga mwatu era wa subscribing.